kika okutuukagana n'omulembe. Tuzimba biodigester septic tank tezijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala ab'amaka, amasomero, amasinzizo, hotels n'ebifo ebirala. Mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe. Tukola general construction okuba plan eza buli kika, okukola finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles ne painting kw'ossa n'okusima enzizi eza buli kika. Tusangibwa Nateete ku Prime Village Mall level 2 room D7. Essimu noti 757 noti 54 noti noti oba noti 772 noti 9 2 Kato Akura Construction Services Limited. Zimba Uganda. Kano ke bayita akatale kakutta era basasula sente okugendawo okweyambisa. Plan International yazimba toilet eno nezimba akatale kano nekaterawo ku bantu ba bulijjo netukolera wali na wano kati ebyaddiza embeera nefaanana bweki era toilet zizo kati ekiddako ssaawa eno eyo business z'abantu zizo. Kasasiro kiyambyeko nnyo kuba batwadde ne kasasiro wa weeks 2 naye ng'era siyambako n'ekifo kyaffe kuba nga kati ngaffe ab'emmere kiyambako kuba nga tetulina nnyo kasasiro bulungi kuba abajja babasente mala asooka osasule nusukasaafu oba mutwalo ne bamala bakutwalirayo ate awo ne bamala weeks 2 nga tebakomye otogaffe tuli bammere aba alina okubaawo. Buli muntu afumba kasasira atutirako kati abalina toilet ezinywebwamu bawaata ebikuta ne baleeta ekiro ne bayuwamu bwe buzibu tusanga abasebaggala ate nga n'amakubo bakyamaani baffe bakola obuzibu bagaziba nga n'emmotoka bwe yandiza okuva mu ttooyi terina weeyita era mu Sebaggala zone nga gavumenti erambula nju ku nju mu butuufu ffe tukyasinza okuba nti tetulina natto naye nga kiva ku bafuzi baffe bakyamaani baffe okuza eri bamemba kibayita community social responsibility tutuukiza bamemba mu kitundu kyetukolera tuwatukusosa kawembe kawembe embekitidde okubeeramu enzirita ate ng'ekiro kikyabo twasazewo tukikire na maaso kati tuyise ebbanja kati bagamba baleete ebisasiro atako bwe tulongoosa Luza wano kamera wano kola ki bagenda maaso nokuleeta ebisasiro twakolaganye n'abayenyigirizibwa olw'embeera gye tuyitamu wano ffe ng'abatuuze b'Kawempe olw'obukyafu obujjudde ate we tugula ebintu era akatale akaffe akansangi market kasiraanye olw'okuba nti kakyafu abantu tebakyagagulamu bintu naye ng'obukyafu bo bennyininyini buva ku bakulembeze abatwala akatale olw'okweyagaliza ebingi ne batafa kuffe bantu bagulamu bintu